Chonka nicholino kubanga okola ozira chindi chiyiza kubanga natechi kubuzabuza ebirowozo byo iwe omuntu ali mu mulembe guno ikiriza enjiri nga obubaka buvu kubanga obuulira mulwemba kusawa dino omusanvu okwa kabito gweda chika 28 ekyo nekitagisa chonka enjiri eno kiwumulo singobo kitegeire waikiriza enjiri samasiyo kuba omulokozi wo Chosoko kufuna emirembe mu mutima gwo waba wongo oli munsi baino mwe bali abandi ayateiwe ebisinga bungi obibonanganga okubanga otyo obaiwe tibikugema ako kubanga eisubiryo ateri baluyino oluvainuma ebina byona bitwegeresebwa oluvainuma olw'okulokolebwa mali agachamisana mbaniriza mu programu bekwesewa programu enumira buli omu ate esingira lokukola ekyomuwendo nga ekyusa abantu okubatola mu mbeera dayiwe edobuntu okubanga obuntu obuno obwayonona kati bwe bamala okufuuka abaana ate ekyo kyaba kikulu ino babanga bayisa mu Katonda ekitiibwa ate awamu ne mu gavumenti okuva ku gavumenti didi nga dibaawo muzeyi bwe yala igulawo pologulamu wano yakoba nti buli gavumenti yebaakunze ogwange gwakugigondera kubanga atenze ndidi yenja nize mukisa David alikulwange mukama kubanga ate kateka program eno mu studio abageni basobira kubanga abateka era abanegaise kuwa notire makwe bazakatonda abatusiza mirembe muzeyi kulamuisa katonda ye bali kukoma wa muni mama ife tuliwo nga tuidinti tulibibala byecho chewawebwa tukwebaza olokutusabira tutuse program eno bulungi kale mbaniriza mwena abali mu Uganda ne bweru wayo eriyo abali ku mutimbagano kyendi basobola okubanga batuuka none kiseera ekyenjiri yaimwe ye musinga okuwuliriza mu nsi yona yona kanje butereevu eri muganda wange mununule ate wana abamaze okutula musaako ajja abanga atusembereza omubuulizi w'enjiri ya Isa Masiya leero gyoli ku bajeta Victoria FM karibu sewa Neyanziza nyo mkiso kumperedwa kama kuwa mkisa mwagalwa. Neva za Katonda mize vintubi na. Uyo Katonda yaito mtume kaswa. Uli wana mguangali ya Uganda. Na mtele se njiri mwaka guwa mabega nyo. Mwaka guwa lukumule na kagamu etanu. Njiri jia mtele sa. Elina vintubi vili. Kuyunga mtu ne Katonda. Ate njiri yenjini yone kuyunga. Omuntu ne mtu mune. Kwebaza Katonda tukumido mtume rombulizi wa injili ya Isa Masiya mzee wa Christopher Besidi Kaswabuli era gwintu alo mukisokula musako mzee tutuse bulungi oba kutusabira era ge maloboozi g'abaana b'obuwulira mukama Katonda wo ali musize engalo ye n'atutambuza bulungi okututuusa mu kifo kino era kasooka okutuusa okulamusa eri abantu ba Katonda mwenna abawuliriza era abamu n'ekkanisa mutume abalamusiza nnyo mwenna abawulira eddoboozi lya Victoria FM abaagala nnyo eri ekkanisa kyabaagaliza buli muntu okulongoosa omwoyo gwo otereere mu kigendo kya Katonda kubanga ekiseera kyonna mukama waffe anaatera okudda enkomerero enaatera okutuuka ate oba gwe mwennyini onootera okusisinkana entaana yo kale kyandibadde kirungi ebyo ebintu bisatu bigenda okutuukako ng'omwoyo gwo mulongoofu ku nkomerero ya byonna kusikira bulamu butaggwaawo eri abantu ba Katonda mutume abalamusiza nnyo era abaagaliza ekyo kye yaweebwa kye yateresebwa enjiri y'obwakabaka bwa Katonda munnange weenenye okkiriza enjiri tolina ky'ofiirwa bangi mumwe mukaayanira amadiini gammwe naye nabagamba bannange bw'obanga okaayanira eddiini kati eddiini eyo si yiyo wabula gwe Katonda w'eddiini eyo kuba gwe wagiteekawo n'oyo eyakukulembera mukulembeze waayo
yinsonga lwacho gikayanira naye katonda tebamukayanira kubaye muyinza bintu byonna kyobola bafuwano mutume kaswabuli nafe batabani be tuogera bogeza ekigambo kya katonda gwe nebwo otuvuma fe tetukayana naawe no fe tulina katonda muyinza bintu byonna ate yakutonda gwe kale fe tetukayana naawe oba ovuma oba okola ki kimu kyokka kyetukugamba weenenye bw'oyomba w'okoma nga tukugamba nti weenenye owulira ensonga eyo kale omutume abalamusiza nnyo era ayogedde n'agamba bw'ati nti olwaleero abadde waakubeera wano mwennyini naye ate afunye safaali mpanvu nnyo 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 gy'agendamu Saidi mu bitundu by'e Kasese ng'agenda okugulawo enjiri Radio M gye baamuyitidde eri eyo mu kitundu bakiyita Lubirizi era leediyo eyitibwa Lubirizi FM kale omutume atambula safaali mpanvu abadde ayagadde abeere wano olwaleero naye olwa safaali eyo kubanga program ya lunaku lwa Sande essaawa 8 paka saawa 10 ku Lubirizi FM kale tasobodde kubeera wamu nammwe naye kyabaagaliza mutwale ekigambo kya Katonda ate kagende kate mu bitundu ebirala ekyo tekitegeeza nti wanaenjiri ku Victoria Kominedda muzee Kaswabuli alina batabani be bangi nnyo era ebbanga lyanaamala nga tazze wano era ajja kubaako baatuma wano programs benga zigenda mu maaso naye ayagadde mutegeere ekyo nti olwaleero abadde ayagadde nnyo yali akoze programu abeere wano ku Victoria FM naye ate olw'obwetaavu obuli mu bitundu ebirala era nga bamulaba mu Bayibuli omwo Paulo olumu mu kwolesebwa yalaba omukono nga gumuwenya okuva e Makedoni nti jangu otubeere abatwalire ekigambo kya Katonda kale na wano bwekityo bwe kiri muzee Kaswabuli buli wantu wonna alina okuwenyezebwa oba okuyitibwa atwale ekyomuwendo mungi kyeyafuna ne mu mawanga amalala kale omutume Kaswabuli wuuyo agenda okugulawo enjiri mu bitundu by'omu westani eyo twebaza Katonda akoze kino kale bwatyo agadde amawulire gano gabatuukeko bambi tasobodde kubeera wano nammwe naye ng'abadde akyagadde nnyo abatumidde nnyo mwoyo gubaagala mama Sara kulamusizaako nnyo n'abaana bakatuna mwenna abali awo mu blessed home alaona njagenda butereevu kubatuwuliriza ate ne beefunira omukisa okukkiriza enjiri ya Mukama waffe Yesu Masiya nja kutandikirawo Nondwe Makuutu ewali omwami ayitibwa Mukama Matiya ono nno abadde musajja mukatoliki yasaze okukkiriza Yesu Masiya okuba omulokozi w'obulamu bwe nsuubira nti omwagala Sabas omwami ono wamufunye dda kuba nakuwa ennamba ye atera agenda atandika okukuŋŋaana era amuna okubatizibwa nja kulamusaako Emoliao Bugembe Namugisha boda olumu omuvuzi wa boda boda nkulamusiza nnyo oyitibwa Sande Matthew Oliao Kafunta Nyenga muna nkutumidde nnyo webale kubeera ng'olondola pulogulaamu eno ne namusaako Bampala na Ngobi ono nno ali Buyende Butaasa abadde mwami mu Protestanti yasaze okukkiriza Yesu Masiya okuba omulokozi w'obulamu bwe era ne namusaako omuvubuka omuyitibwa Kuzaima Oliawo Nakivubuka Budondo ono yasaze okukkiriza Yesu Masiya okuba omulokozi w'obulamu bwe bana tubalamusizaako nnyo olw'ekiseera ekimpi sijja kuwanvuwa nnyo mu kwogera kwange kantwale omukisa okwaniriza muganda wange kuba buli gyenkoma okulwawo okwogera kyeyeetisse kimumenye ekyolwaleero kale kantwale omukisa okumwaniriza tuwulire kiki nate Mukama kyatutekeddetekedde olunaku olwaleero si kirala bannange njiri n'ekigambo kimu mwenenye tugende mu bwakabaka bwa Katonda tulina kyofiira tewali kalombolombo kalala muzee Kaswabuli takwagalako ekimu kya 10 tayagala biweebwayo tewali bbaasi z'amazuukira kirabo ky'amazuukira kirabo ky'amazaalibwa n'ebirala tewali ssente zakusabira bano simanyi abafana bagenda mu puligaato oli tabirina Mukama yamugamba kunoonya bantu be kubazzaayo gyali sebo mwagala kuwaniriza nyeri abatuwuliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Masiya omwana wa Katonda omulamu webale nnyo mwagalwa mulamusizaako nnyo mwenna mwenna abawulira eddoboozi lino engeri enjawulo namusizaako Mutume Kaswabuli Mukama yebale kukukuuma era n'okuba nga ali mu kukuteekateeka olw'olugendo lwe tuwuliddeko wano gy'onootambula nza nange naakuwerekerako ntera okuwerekera kale nebaza Mukama akukuumye n'okuba nga akyakuwadde amaanyi
ng'otambula olw'enjiri. Kirungi nnyo enjiri bw'egenda mu bitundu ebya Western. Kubanga ekyamazima Eastern ewulidde nnyo enjiri. Era banaye bwe muteenenya, ogwo gwe musango. Pawulo newankubadde ayitibwa kutwala njiri mu bamawanga, naye era yasookera mu ggwanga lye ery'Abaebulaniya. Naye ekisaa kyatuuka, buli we yagendanga bamunyooma, bamukuba, bamuvuma, bamulangira, lwatamanyi Katonda kubanga yava ku mateeka ga Musa. Ebimu bamukuba emiggo, n'abulako nakatono kufa. Naye n'agumiikiriza, kubanga Mukama yamugambye, ojja kusamba ku miwunda. Era ojja kubonaabona olw'erinnya lyange ly'obadde oyigganya. Naye ekyo tekyali kyakubeerawo lubeerera. Ekiseera kyatuuka, Mukama n'amuggya mu Bayudaaya n'amutwalira ddala mu bamawanga obutakomawo nate. Kugenda okukomawo mu Yerusaalemi, ng'ate agenda mu kkomera. Okuva awo ne bamuteera e Ruumi gye baamutemerako omutwe. Naye bwe yali tannava mu Bayudaaya, yayogera ekigambo kino ekigamba nti, kyagwanira okubuulira ekigambo kya Katonda okusookera mu mmwe. Naye obanga temweraba kusaanira bwakabaka, katukyukire abamawanga. Kiwulidde? Kyagwanira okubuulira ekigambo kya Katonda okusookera mu mmwe, Bayudaaya bannange, Abaebulaniya, ab'eggwanga lyange. Naye obanga temweraba kusaanira bwakabaka, ekigambo mukisindiikirize eri, katugende mu bamawanga. Awo Pawulo yagenda mu bamawanga, teyakomawo nate mu Bayudaaya. Weewaawo naye baamulumbangayo era ne bamukuba. Abafu ero abakomola awo. Ekisa kyatuuka, ate n'akomawo Yerusaalemi olw'okubiikulirwa. Naye ng'ekimuleese, yagamba ab'Efeso ng'abavaamu nti, okusibibwa n'okuwonya bwejizibwa binnindiridde, naye obulamu bwange sibulowooza nga kintu nga bwa muwendo gyendi. Kale era bwe yatuuka e Yerusaalemi, ekigambo kye yayogera kyamuviramu okumuteeka mu kkomera. N'amalayo ebbanga ddene awoza awere nemba ne bannamateeka, Abafalisaayo, ab'eggwanga lye. Ekiseera kyatuuka n'ajulira Kayisaali, ate nga Kayisaali ali Ruumi. Bwe baamutwala e Ruumi, yamala ebbanga ddene naye teyavaayo. Mu kkomero baamutemako omutwe e Roma. Neewuunya lwaki ekitebe ky'eddiini enkulu kiri Roma, ate ng'akituulako yeeyita museka wa Peetero. So nga Peetero teyafiira Ruumi. Peetero teyafiira Ruumi. Pawulo yafiira e Ruumi mu batume yekka, tume w'abamawanga. Era ndowooza Katonda kyeyava asalawo afiire mu bamawanga. Kale lwaki omukulu oyo si musika wa Pawulo n'abeera wa Peetero? Ebyo sibimanyi nnyo kubanga sibitegeera, ndibuuza kaswabuli bwerifuna omudde. Naye ebyo mbadde mbyogera nga neebaza Katonda aguliddewo abantu b'omu Western oluggi. Pawulo agamba nti oluggi olunene lw'ekigambo kya Katonda lunziguliddwawo. Kale mutusabire kubanga abaziyiza nabo bangi. Abaziyiza enjiri bangi, naye bonna bali mu kintu ekitibwa ddiini. Eddiini y'ekintu kyokka kyokka ekyekiisema mu maaso g'enjiri. Kale neeyo omutume gy'agenda gyegali gyegali. Naye mwe abali eno mugawe kopi nti abo abajja balwanyi. Mwe muba mugawa kopi kubeera tujja kutu omutume ajja kutuuka yabagambye anti ajja kusooka kweyanjula ng'empisayi. Agambye nti nze bannange saasoma, simanyi na Lungereza. Awo ababadde baleese ebyokulwanyisa
babizeyo ne musito wangu gandia teka nakata akata aso makana tukola kati akati tuja kukwata bukwasi tukanyige nyige kitoliro kakabe tukatukwa sureri oluimba mululi egululi tukabira na ye na mwabali eno mutandiko kabira abeli bali bakabanja asenge muli galina obusungu bungi gamanya alina akasera kato naye we mukayo mbageni ha omusajja oyo ajja oyo teyasoma naye ha zibasanze munange alina ekigambo oyo muzira kale kanebaze katonda guddewo oluki buli kintu kirina ekiseera kyakyo ndowooza kino kyekiseera ekya omutume yagendayo dda eri ekkanisa abooluganda bangi naye si kubuulira njiri ng'eno mu lwatu ku lweddiyo abantu bonna babe nga bawulira ndowooza katonda kino kyekiseera kyasiimye katusabe mukama mukama amuwa amaanyi okutuukiriza okutumibwa okwo kale mubadde namusaako omutume maama Sara naawe jabo nkulamusiza nnyo mwebale kutusabiranga era n'okukuuma amaka gaffe ne gabanga bwe gali bwe tugatuukamu bagali nga bwe gali kama bawa omukisa byonna bye mukola okuwanirira omutume mu kuweereza kwalimu naffe ffenna abamugoberera kanamuseeko abantu ba Katonda mwenna abatutegera amatu bulijjo bulijjo era ne muwaayo ekiseera okututegera amatu n'okutuwulirizanga era ekibaviiramu n'okukkiriza ekibaviiramu n'okukkiriza tulya wano buli lwe tujja wano gufuuse nga mulimu gwamununule okutusomera abakkiriza wano ate era ne babatizibwa kale tubaniriza nnyo ekisibo kya mukama waffe Yesu Masiya twebaza Katonda agenda nga akoona ku myoyo gyammwe okubalokola era okulokolebwa kifaanana ng'okuzaalibwa mu mubiri omwana azaalibwa aba talina kyamanyi naye kimu kyokka aba n'obulamu owulidde buli kimu kyonna kirina kati kuva eri mukadde we kyakamutuusizaako takifuna kyayagala afune akifuna kale Katonda yateeka enteekateeka eyo mu buntu nti bw'ozaala omwana omuyonsa omulabirira omujjanja omukuza omulera kati Katonda yasinga okumanya okulera n'olwekyo basewo ne banyabo abagenda nga bakkiriza enjiri mweweeyo bweba okwegamba okuyigiriza kulinga oba kirina enzuda bbiri omuyigiriza ayinza okubanga kyayogera akimanyi mulimu gwagumanyi naye ota omuyigirizwa nga tafaayo owulira bayo Pawulo baagamba nti abayiga bulijjo ne batayinza ennaku zonna okutuuka mu kutegeerera ddala amazima okusinza ku kigambo kye muwulidde wano nga ffe tuwogera abaana abaazaalibwa ekigambo ekyawe wakaswabu era ne tutuula okuyigirizibwa ndowooza naawe okakasa nti omuntu bw'aba atudde okuyigirizibwa kaswabuli asobola okuyigiriza n'akufuulira ddala omwana wa Katonda mukama waffe lumu yagamba abatume be naaga nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala era mulitegeera amazima
n'amazima gali bafura ab'eddembe. Kale kunywerera, bwe munywerera mu kigambo nga muli bayigirizwa ddala era mulitegeera amazima, n'amazima gali bafura ab'eddembe. Kati bw'omala okuzaalibwa mu kigambo kino, munnange tebiringa bya ddiini gye mubadde eri. Bw'omala okubatizibwa oba okukomola, ne bw'omala omwaka tolinnyeeyo, kasi tobawo ekirabo. Ng'olinda kufa nga bakusiika, oli mmemba. Bino si bwe biti, twe tetukukuuma paka tukuziike. Okuziika kirina makulu ki? Nedda, okuziika tekirina makulu. Eddiini ekifula, ekifula eky'amakulu, kubanga nayo nfu. Naye omufu alowooza bafu, mukama fage nti muleke abafu baziike abafu baabwe. Kyoba nti eddiini eziika omuntu ekola ebintu bingyawo. Owulira, kuba nayo nfu. Muleke abafu baziike abafu baabwe. Okimanyimu amakulu? Sijja kukyogera kati wano, naye kirimu amakulu mangi. Naye mu bufunze, fete omutume talina nnyo bintu biri awo mu kuziika, kubanga akuteeketeeke mpaka olifa ate ajja akuziika akolereko emikolo oba ayogereko ebi. Omutume kyalina, oli mulamu okyasa omuka, tuula akuyigirize. Olyoka otegeera amazima. Amazima kye ki? Obatukuze mu mazima, ekigambo kya Katonda ge mazima. Amazima ago gakufula ow'eddembe. Ebintu byonna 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 ogene ng'osumulukuka mu bikusibye. Abantu bangi basibiddwa ebintu bingi kuba si bayigirize, tebamanyi nti ekintu gundi Katonda takyagala, kino kyayagala, ekintu gundi takyagala, kubanga si bayigirize. Baba batambula mu bintu ebyo ate nga beeyita abalemuka n'okukiza omusingi kigambo amakulu. Buli kiseera tuula maaso g'ekigambo kiwulire era okkirize kikolemu ggwe, olwo n'olyoka okyusibwe otuuke ku kigo ekigambi. Omuntu yenna bw'aba mu Masiya kyava abeera ekitonde ekiggya, eby'edda nga biweddewo, ebyamawanga, eby'ebika, eby'ennimi, eby'obufuzi n'ebyamadiini, eby'ekikolimu nga biweddewo, ng'oli mupya, olindiridde bwakabaka bwa Katonda. Kale tusanyuse nnyo okuwulira omutume agenda, naye wano akyaliwo. Baana bangi baalina, bangi nnyo. Owulidde? Nze ayinza okuntwala, naye bw'atantwala ndwendi. Bw'antwala omulala waali, ekikulu kiri kigambo. Sirowooza nti wanaabaawo gwatuma wano nga aleese bigambo. Nedda, kigambo kye yatuwa. Kale tubawa kye twaweebwa. Kale tubaaniriza nnyo mwenna abagenda nga bakkiriza. Leero nja kwogerako katono ekigambo kye mbaddeko, omuntu n'omwana. Njagala kwogerako katono, mbawe obudde okukuba ku masimu. Naye nkujjukiza nga sinaba na kutandika kya kwogera, saagala kunkubira ssimu. Kwekyo njogedde ku kigambo kya muntu na mwana. Omuntu tasika, omwana yasika. Tewali ky'okola ku nsi ekikufuula omwana oba ekigyawo ekibi kyo tekiriiwo. Tewali ky'okola, tewali ky'olikola, ate tewali kye balikukolera ng'ofudde. Nekigyawo ekibi kyo nekikufuula omwana wa Katonda. Nedda, ebyo mbyogeddeko kati lunaku luyinga lwakuna oba lwakutaano nga njogera ku kigambo ekyo. Owulidde? Kakati bwe nkuwa omukisa okukuba essimu wano, mbuuza ku ebyo, tombuuza birala, sibimanyi. Olw'okuba Mukama mpadde ekyo era kyajja okumpa okukuddamu, kati bw'onooleeta ekirala, anti Mukama yampa eky'okukuddamu, tajja kumpa kyakuddamu kuba si kye njogeddeko. Owulidde ensonga? Ogenze mu woteeri bakugambye nti tulinayo akawunga ne lumonde n'ennyama n'enva ez'ebijanjaalo n'ennyama. Kawunga, lumonde, enva, bijanjaalo n'ennyama y'ente. Tukuwe ekisebo.
Mugani njagala matoke nebye nyanja. Eyo nayo mmere. Naye banagikuwa bagigewa. Bagende ku hoteli y'omulirano baginoonyeyo. Bale tomalira biseera nakumalira bantu biseera. Bw'ola bantu nduddewo n'okuddamu okubawa essimu. Kubanga lulirwa muzeeyo yangamba baleke babuuze siraba nabye mwabuuza. Oli nambuuza nti Bayibuli y'Olungereza bwe bagende liruddawa. Genda ebungereza obabuuze bali. Bayibuli gye mwajjamu eno gye mwahuweereza Uganda. Mujindageko tobuuza nze kibuuzo kya busiru ng'ekyo. Nze ndi Muganda owuliddeko nga njogera Olungereza wano. Ndowooza tondabangako. Ojja ofuna omukisa ondabeko otegere nga nze ndi mu Afirika. Owulira ensonga eyo. Abali ku mutimbagano bandaba banange ndi Muzungu. Olyoka ombuuze Bayibuli y'Olungereza. Oyo naye ng'amalira bantu biseera abandi kubye essimu babuze ebintu ebiyamba oyo naye amala simu kukuba bibuuzo kukuba simu wano kuba ayagala muganzi waawulire nti waawulidde bamubuuza ekibuuzo namubuuziza Bayibuli y'Olungereza batulimbalimba wano Bayibuli y'Olungereza eriruddawo Abazungu ne batamanya bino omugazi we ng'awulira ng'agandakuddeya nokkakala omubuuza nakuwulidde nze mbasobola awo kati bwenjogera toswala ate era muganzi waawulira ng'akusesembula kale tobuuza kibuuzo kinaakuswaza owulidde nze nabagamba kaswawuli ntambude naye okuva mwaka 88 kati emyaka emeka 88 okuyitibwa okulokolebwa 83 naye okuyitibwa okumpita okutambula naye ng'abuulira enjiri mwaka 88 kati emyaka gisuka 3 ebyekibuuzo ky'obuuza sesiwulirangako nga babuuza kaswabuli ono kijjawa tewali kibuuzo ky'onoobuuza kyesiwulanga nga babuuza kaswabuli nempulira n'engeri gyakiddamu owulira ensonga eyo kale tukawaana kubuuza bibuuzo byakweragalaga nakunkema wana nze nzija wano Katonda yampa ekyokwogera ayinza okukimpa nga nkyali waka oluusi kaswabuli mwenyini yanga nti genda oyogere ku kintu gundi ampa yogera ku kintu gundi naye ayo engeri gye nakyogerako olowooza ayinza okubeerawo nampa obubaka bwa ssaawa 2 kyoyogera oti nosoma luno olunyiri awo noyogera oti awo noyogera oti ssaawa 2 nga ndi awo mpuliriza naye ndibadde kale mbiwandiise naye abali ku mutimbagano munako wano nga nsoma akapapula nabe wano nga basabira obukulu olanya abakulu basoma buli omu azze ne bye yawandiise kati bino ebyo kambireke bya bakulu sangala nnyo okuyingirira abakulu nze ndi mwana muto kaswabuli abasobola mukulu munaawe naye ekyo mbadde njogera nti njagala kwogerako katono tufune ekiseera fenamwe lwange ekiseera tukigabana kubanga obuuza ekiseera ekyo nange nina okufuna ekiseera okuddamu kale tukira ku point yogera ewamwe gyoli gy'osinzidde yogera erinnya lyo gy'osinzidde osobola okwogera eddiini yo naye manyi zibaswaza tosobiza kyogera naye oba takuswaza gyogere okiwulidde oyogere nekyobuuza naye ng'oli ku mulamwa mwebale nnyo okuwuliriza mbaagala nnyo kubanga weewaawo mulimu abantu abaleeta ebyefujji ebyekiyaaye naye bangi mutegeera enjiri eno mugyagala kale nali njogera ku kigambo ekitibwa omwana n'omuntu abantu bangi baagala obwakabaka bwa Katonda sirowooza nti eriyo atayagala bwakabaka bwa Katonda eriyo atayagala ggulu kanjogere bwentyo naye bannange eggulu onootuukayo otya ebisaanyizo ki Bannayuganda bangi baagala okugenda mu nsi z'abazungu
America, Bungereza, China, Dubai, Nakuzino bagenda nyo mu buwalabu wano. Ne banange bobo yagala okugenda. Waliwo ebisaanyizo, waliwo by'olina okukola, olyoko linyenyo. Uli ensonge, tova buvye eno n'okwata sente zo n'ogandya, nze ngenze Bungereza, sente zange nina. Sente olina nayo, ojja kukoma ku kisaayi kuliba kugenda ddayo. Uwulidde? Nti sente banenge zizi, n'ogenda Bungereza sente ndeka. Titwagala dola 15, return ticket. Zizi no sente, ndese na mu dola. Kandisewa, oli mulamu kiki ky'otegeeza. Bana, kakati kiki kye mwagala. Nasomye wali ku kapande e Kampala nti okugenda Bungereza n'okudda dola 15. Nzibawa ne kakati lwaki temumpa tikiti. Bajja kugandisebo wano tetusalira wo tikiti. Daye e Kampala eri ate oba sekyo wali bali osaze tikiti nga wagisala jjo sawa nusi ya kusala tikiti. Kati tuyingira abantu abayi ab'okugenda baasala de tikiti tetwagala wano olete pasipooti ne tikiti. Yaaze mpawa sente kutelevu tojja genda ate nga sente olina owulira eyo nsi era bantu olowooleza ddala nti onoova buvi mu mbeera zo mu ddiini yo mu ggwanga lyo mu buntu bwo oyingira eggulu eggulu kakali n'amawanga ag'abazungu agamu gaatekawo miziziko ennyonyi eyinza okukutwala n'otuuka ku kisaayi ne bakugamba nti nedda tojja kuyingira ggwanga lyo tukugaana no entry owule kubanga buli wotuuka leeta passport nga baleeta ng'owaayo basokona muli nga balaba erinnya lyo liko akamyufu agambya sooka ogende wali ku security owulira genda ogende wali ku security abanga bagenda okulaba nti ono si musajja omuzi w'emisango ono ono muyaga ono baamukwatako n'enjaga ono sebo ddayo gy'ova wane waffe tujja kuyingira abo bantu era oli mu nsi boonoonyi nga ggwe bakugaana okuyingira mu ggwanga lyabo owuli ensonge olowooza eggulu buli gasiya yenna n'ayingira buyingiza omwo kubanga olina eddiini ani akulimbye era akulimbye eyoyo omukulu w'eddiini yo akulimbe olyoke omuwe ssente nga akumatiza nti ogenda mu ggulu eryawa eryani Katonda yatuma mwana kujja ku nsi gw'oyagala ova wano ogende eri kati omwana yatuma waaki kubanga buli muntu asobola okwesitula n'agenda soma olunyiriri Yokaane sura 3 olunyiriri 16 kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka Yokaana sura 5 Yokaana sura 5 olunyiriri lwa 24 agambi bwati ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkirizo ye yantuma alina obulamu obutaggwaawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu owulidde ddala ddala akizzemu emirundi ebiri akinywezezza akikakasizza ddala ddala mbagamba kati omuntu ava ku kino n'akugamba ekirala ani aba amutumye awulira ekigambo kyange awulira awulira abamu amadini gabalimbye nti tuli kusabira ng'ofudde n'ogenda mu ggulu eririyo oligenda mu ggulu lyoyo yakugambye ekigambo ekyo naye erya Katonda yatuma mwana owula ensonga eyo twasoma jjuzi olunyiriri ng'ajja mu nsi kyava ayogera nti saddaaka n'ebiwaabyo tewabyagala naye wanteekerateekera omubiri ng'ajja mu nsi lwaki yajja mu nsi aweeyo omubiri ng'ate waliwo ekkubo ly'oyinza okuyitamu ogende buggulu lwaki yajja mu nsi owula ensonga lwaki yajja mu nsi
Gwante kila tekele umubi. Sadaka ni wete wabiagala. Yamalo kuguwa ayo. Abantu wache alimu sadaka nereruru. Dini namba ya teka ono na kuroku sale visoro. Eki udobu kade no bukade mwabandu. Aba beba kulembe do kukene mkeye. Siche renya nakato. Osala kisoro, osala chachi. Osala chachi. Obomu sayi guwamu tuteguinza kutukuza. Kumanga na kugwa hava Adam. Eh? Ate chisoro. Soko lohuzi chigambejo. E chisoro chitukuze guwamu ntu. Eh? Dala dala mba gamba. Nange chenku gamba. Olualero. Mulinya lea isa masia. Na njini chigambo chino. Nkugamba nti awulire chigambo. Chino chetuogera. Na kilizoyo ya tutuma alina obulamu obutagwawo. Alina okuva sawe ya abulina abufunye. Tabulifuna nga afudde noda sawe ya abufunye. Kyovola abanti faama ba Katonda. Omuntu bwava mu mubiri tetusabira mwoyo gwe. Tetusabira mwoyo gwe. Tugusabire kuki. Tuwebaza webaza mukanti webali kumuumuza. Uli nsonge Sitefano bamu kubama inja. Nga uli denji. Hmm? Bweyamalo okuto obulamu we. Amazeno okusalaga ni mukama toga wali na kivichino. Ne yeba. Omuntu yeba sato sabaji. Timucho uka. Umagaliza tuloto lunji. Atazu kukemu nyumi. Hmm? Ouwele songe? Fete tufwa, wetuma, kubanga mkama fagenti, dala dala, mba gamba, aulile chigamba, aulila bamula mu, umufuta ulila. Tuja kuogela, ukipenda usipopenda. Hata kama uwe nani? Ouwele songe? Eh? Ani hata ya gara bula mu? Baba limbi, miaka na miaka, buli mtu ya gara bula mu? Newe chiba chiku. Echibe ramu chitandacho. Chaga rongu ramu. Techaga la kufwa. Uwile songe. Elawe chiba chikuru manosu kukabu. Ojakuro amba chiteka kemi sinde. Chekweke. Oleme kuchito. Tiri atayaga la kuramu. Obango mtu ayaga rongu ramu buomo hili. Ani atayaga la kuramu botangu. Autari hiyo. Neye dini zivarimbie. Nti obulamu butagwa obuli mukugenda mu dini ye. Bono ja mu dini ye ng'obufuna, bono wanga yebirabo ng'obufuna, bono olamaga ng'obufuna, bono n'abenyo ng'obufuna, bono kuto oluna kuno olwoza ne lutukula ng'obufuna. Gasi afanana atyo ne muteka mu maaso g'abantu ate ne mubasaba sente. Eh? Dala dala mba gamba. Ayogera mulamu, ayogera n'abalamu. Obula kyenjogera? Ayogera mulamu, ayogera nabalamu, awulira, awulira abamulamu mu mubiri guno, kubali n'amatu. Omufuta awulira. Owulira kye ngamba, omufuta awulira. Naye amadiini gamatize ensi yonna, nti omuntu bw'afa era awulira, asobola okwenenya. Mukama asobola okumuwa obulamu, asobola okugyawo ebibi, ng'afiiridde mu bibi. Bayibuli egambye etya? Satu kumi na mukaga. Kubanga Katonda bwe yayagala ensi bwati, n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka. Buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Buli muntu yenna amukkiriza, omukkiriza ddi ng'oli mulamu, owulira, n'owulira ekigambo, awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo yantuma alina. So siba nti aliba, alina. Emirambo gye wamwe yagiwulira. Mpulira abasaba abafu. Maliyo tusabire. Ntoniya bali ku dembo tusabire. Petero omutuukirivu tusabire. Yuda tusabire. Abo bonna baafa. Bawulira. Ebyo byogera bawulira.
Otira cho kufai. Gendo ufwe usabire utusabire ko nawo. Ndine bizibu mu Uganda wan. Gendo ufwe utuchikirire. Wano wali office enkulu ennyo mu Uganda wano. Eyitibwa President's Office. Simanyo uli. President Office woba n'omwana wa akolayo nga bamuwa omulimu. Ebyo byo bitegedde. Owulidde. Kubanga ali kumpi n'omukulu. Yalaga nti muzee. Taata wange ali eyo. Nafuna just ka boda boda wekati. Hey, taata ali akiri kitya. Ka boda boda ne bamuleeterangayo mutwalo lunaku. Onomuma sese mukama wange. Kuba omwana ali wali awali omukulu. Asobola okutuusa ebyetaago bye awali omukulu. Owulya kye ngamba? Kakati mmwe mulowooza nti abantu bwe bafiira mu butuukirivu bwabwe bagenda eri mu ggulu. Ani yakulimba nti omuntu afa n'agenda mu ggulu? Singa omuntu afa n'agenda mu ggulu, Mukama waffe yalimba bwe yagamba nti ndikomawo ne mbatwala. Obanga abantu bagenda mu ggulu ate alikomawo kutwala ani? Kubanga bano abatuma bagamba nga abaleka ku nsi nyenze kuteekateeka bifo, bwe ndimala okuteekateeka ndikomawo ne mbatwala gye ndi, eyo gye ndi mubeere. Kitegeeza ki? Tanadda. N'olwekyo gyali teri muntu yenna ayogera nze Mayanja mutabani wa Kaswaguli. Gyali teri muntu yenna eggulu lya Katonda n'omwana we. Kubanga Katonda alina omwana we omu yekka yabeera mu nnyumba ye. Owulira? Era yagamba abatume nti mu nnyumba ya kitange mulimu ebifo bingi. Senga si bwe kityo nandibagambye nyenze kuteekateeka bifo, bwe ndimala okuteekateeka ndikomawo ne mbatwala gye ndi, eyo gye ndi nammwe mubeere. Kambuuze. Ekyo yakyogera nga ne Maliyamu nnyina ali mu maaso ge. Tannakomawo, yajja mu bubba n'atwalako nnyina amuteekeyo mu maka. Olyoka osaba okuyita mu Maliya kubanga ali wali mu nnyumba atuuse ebyetaago bye kitaawe. Oyite mu Yosefu, oyite mu Yuda, oyite mu Kizito. Simanyi bana ab'ennamugongo baani bambuulira akamannya. Tewali mukatuliki wabeerangamu temuyimba byomutamanyi. Awulira? Kwegamba mulowooleza ddala nti omuntu bw'afiira mu butuukirivu agenda butereevu mu ggulu. Obwo bulimba emirundi kulimba. Mpulira ne ku ntaana nga bwe tukkiriza nti omuntu ono agenze mu ggulu eriryo ery'eddiini yo. Kakati obanga taliiyo, kati okumutuma nti otusabire Katonda amusanga oba taliiyo? Ali mu ntaana, abafu tebasaba, tebawulira. Owulira kye njogera? Obulimba bw'amadiini bukomye, bwakoma dda, gwo wakerewa. Olw'emputu yo leka bakulimbe. Maliya otusabire, nnyina wa Katonda. Maliya omubererevu otusabire. Maliya ffe tuli boonoonyi, kaakano n'ebiseera eby'okufa kwaffe tuli baboonoonyi, tusabire. Okisoma wa nti Mukama waffe bwe yali agenda mu ggulu yaleka nnyina asabire aboonoonyi? Yamulekera omulimu ogwo. Soba olunyiriri, zempa olunyiriri. Mponye abanyiiga bana, abajjudde obusungu. Matayo sura 18:18. Yesu n'ajja n'ayogera nabo n'agamba nti, mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Kale mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa, nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira mmwe. Era laba, nze ndi wamu nammwe ennaku zonna
okutuusa emirembe gino lwe giriggwawo. Okutuusa emirembe lwe giriggwawo, jagwawo. Tekinnaggwawo, kitegeeza nti tukyatambulira mu kigambo ekyo nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira mmwe. Yalagirira w'abatume, yalagirira w'abantu basame mu linnya lya Maliyamu. Yakibalagirirawo. Yalagirira w'abantu nti omuntu bw'afa ng'oyo Pawulo oba Petero musabe mu linnya lye. Mpulira Yudo Tadeo tusabire. Yakugambira wanjagala lunyiriri anti mwasoma. Ng'oluyinji teruyinza kubula wasoma, mulina ebitabo mu mutwe omwo. Obuyensonga yabalagirirawa nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira. Abatume baayigiriza ki? Baayigiriza abantu basaba abafu. Baayigiriza abantu nti ebwe kola by'oyagala bw'olifa tulikusabira ng'ofudde. Baasabira ani? Obanga abafu basaba basabirwa, Mukama waffe yajjira ki okwogera n'abalamu? Awulira, lwaki? Kyetaaga awulira. Olunyi twali basomera era kanduddemu. Baebulani esula mwenda olulinda kukwabiri musanvu. Agambye bw'ati. Mwenda abiri musanvu. Era ng'abantu bwe baaterekerwa okufa omulundi ogumu. Gwe toli muntu. Kiki ekikuggyako okuba omuntu? Kubanga olina eyunifoomu y'eddiini yo. Kuba olina omusaalaba mu mamiro. Kuba otadde enkoofiira ku mutwe. Toli muntu. Mu bantu bakuggyemu bakuteekebwa. Bwe banaakuggyamu ojja kukuteeka mu bitonde. Kuyite bisolo. Obuli ensonga eyo? Ng'abantu bwe baaterekerwa. Soma. Era ng'abantu bwe baaterekerwa okufa omulundi ogumu, oluvannyuma lw'okwo musango. Okufa omulundi kasi tomala n'ofa nga towulidde enjiri kwenenya. Obulamu obutagwawo busiibule. Fa ng'omanyi nti biwedde byange. Nfiiridde mu kibi, nfiiridde bweru. Sifuddeyo bw'okola ebirungi mu ddiini yo. Ebyo bikola mu ddiini yo, si eri Katonda. Tewali kintu ky'okola ku nsi kuno kiyinza kukuyunga ne Katonda okuggyako okwenenya. Owe kye ŋŋamba? Tewali ky'okola oba ky'owaayo oba ky'oyambala ne kikutabaganya ne Katonda. Lwaki? Kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo n'olya ku muti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako. Ensi ekolimiddwa ku lulwo. Owulira ensonga? Mukama okukolimira ensi n'effeeza eri mu ttaka yagikolimira, ne zaabu, na buli kimu kyonna, buli ky'okola bino ebyambalo byonna tebiva ku nsi. Pamba alimibwa ku nsi ne mulyoka mufunamu engoyi. N'ebirala byonna oba siriki oba biki byonna ngatto ze mwambadde zino nkoofiira byonna mubijja ku nsi eyakolimirwa mwambadde kikolimo. N'olowooza nti Katonda n'akuwa obutuukirivu ng'oyambadde ekikolimo? Tewali kintu kiyinza okukuyunga ne Katonda. Owulira kye ŋŋamba? Tewali emirundi tewali. Esente Mukama agamba nti ensi ekolimiddwa ku lulwo ne zaabu yali mu ttaka naye nkolimire. Owulira ensonga? Fe esente gye tukwata Mukama mala gitukuza, situgiwa Katonda wabula ne tukolamu ekintu eky'amakulu eri Katonda n'eri abantu. Owulira, ne nkwata sente ne mpowa takisi n'andeeta wano ne mbuulira enjiri. Olwo sente erina omugaso. Naye okukwata sente n'oteeka mu kibbo nti mpadde Katonda. Katonda bw'owadde yaluwa. Mwama musome. Abafiripi esula 3 munyira 17. Abooluganda bamuwa sente. Owulira, toteekako musango. Nze nina kigambo kimenyewo ng'oleeta kigambo. Soma. Abooluganda, mugobererenga wamu nange era mulabirenga ku abo abatambula nga bwe mulinaffe okuba ekyokulabirako. Kubanga bangi abatambula be nababuulirako emirundi emingi ne kaakano mbabuulira nga nkaaba amaziga nga be balabe ab'omusaalaba gwa Masiya. Enkomerero yaabwe kwe kuzikirira
Katonda wabwe lwe rubuto ere kitibwa kyabwe kiri mu nsonyi zaabwe balowooza bya mu nsi. Ekyo nkikole nti ekyawandiki nkijje mu Bayibuli kubanga toyogera kwogere ku ddiini yo nebyekola ne bwe nkijjamu tojja kukijja mu mutima gwange nja kukyogera owulira mugobererenga munaabo era mulabirenga kwabo abatambula nga bwe mulinaffe okuba ekyokulabirako abakulu b'eddiini okusolooza ebirabo mwakirabira kwani wano Bayibuli mwogera nnyo ku bitundu by'ekkumi eri mu ndagaano enkadde nakyogerako nnyo kumpi namala wiiki namba njogerako kitundu kya kkumi amakulu gaakyo ki lwaki Katonda yakiteekawo kyakola ddi kikoma ddi ani akiwa ani akisolooza owulira ensonga ne mu biseera bya Isirayiri nga si buli muntu nti awa ekitundu ky'ekkumi nedda ssebo ffe twali bamawanga Katonda n'alagira ebika kkumi na kimu ebya Isirayiri bitoolenga ekitundu ky'ekkumi biwe ekika kya Leevi kati Leevi nga ye tawa kitundu kya kkumi wabula ye bamuwa kati ebika ebirala bisigaddewo tewali kika kirina lukusa kusolooza kubeteeka tenikikkiriza owulira kye ŋŋamba tewali kika kirina lukusa kusolooza kitundu kya kkumi okujjako ekika kya Leevi simanyi owulira ŋŋamba mmwe abeesibye ennyo mu mateeka n'ebiweebwayo n'ebirabo nga mulowooza nti muweereza Katonda ekika kya Leevi amateeka gekyalagira okusolooza ekitundu eky'ekkumi mu bantu ye bwolu lusomero olwo olunyiriri anti awo webeesiba ne balyoka bamatiza abantu okuwa tokiraba ne Bayibuli bwegamba muleeti bitundu by'ekkumi ebiramba soma abebbulani awo bakutuba kabasigike buli kyeweesiganja kikujjako sigale mu bbanga ng'oli bwereere bw'oteenenya oswale omuntu bwe bamwambula bw'atagezaako okunoonya ngoye kwambala ajja kusigala aswadde abebbulani esula musanvu olunyiriri mpa ku lwokuna wangu wa mangu kale mulowooze omuntu oyo bwe yali omukulu Ibulayimu jjajja omukulu gwe yawa ekitundu eky'ekkumi ku munyago ogw'okwebonanya n'abo ab'omu baana ba Leevi abaaweebwa obwakabona amateeka gabalagira okusoloozanga ebitundu eby'ekkumi mu bantu be baganda baabwe ab'omu baana ba Leevi amateeka gabalagira kankubuuze gwali wano munayuganda kabona pasita leverandi akibishopakin akiwoti akiwoti eteeka kyerikuwa okusokusolooza oli muleevi oli muleevi tambula kale ng'omuleevi tuwulire njagala ogende ng'ombulira bajjajja okutuuka bona otuuka ku Isirayiri abakuzaala mulaba obubbi bwammwe mwerindika mukyawandiikibwa okunoonya ebintu by'embuto zammwe olubuto lwemufudde Katonda wammwe owulira kye ŋŋamba ddamu olunyiriyo musanvu n'olunyiriri lw'okuna kale mulowooza omuntu oyo bwe yali omukulu Ibulayimu jjajja omukulu gwe yawa ekitundu eky'ekkumi ku munyago gw'okwebonanya n'abo ab'omu baana ba Leevi abaaweebwa obwakabona naawe oli mu baana ba Leevi mbuusa mmwe bapasita muli baana ba Leevi oli muleevi okuba omuleevi kivaawa oteekwa okubanga Yakobo yakuzaala nga yejjajjawo owulira ensonga eyo oteekwa okubanga Yakobo yejjajjawo naye oli wano kisoga wano simanyi jjajjawo yaani oli wano muganda jjajjawo simanyi kabyokya simanyi nambwali ng'otusina wano bakuwa ekitundu ky'ekkumi oli mukika kya Leevi oli wankembo oyagala ekitundu kya kkumi bano bamu Leevi kika Isirayimu yamalo yazaala abaana kkumi na babiri buli mwana n'avaamu ekika ekika kya Yuda ekya Benyamini ekya Manase ekya Isakali ekya Leevi n'ebirala ekya Yuda
kati gwe oliwe enkembo enkembe esoluzo ti kitundu kya 10 abalevi bali bankembo oliwambwa oliwa chikacha musu simanyi nselene na welimbi sewano okikitanye kya wali kibochi bieno okitadde mu maso gabantu abatalina kibamanyi bali mbali mbemiti majaba abatalina kabi lunde tero lulunyiri abalumi sura 10 na mukaga kunirwa 10 na musanvu agambe bwati soma era mbegayiride aboluganda soma mutunulirenga ababaleta ebyokwaukanya nebyokusitaza ebitali bya kuyigiriza ko mwayiga kyecho mubakubenga amabegabo bavive kubanga abali nganga abo si baddu ba mukama waffe masiya na yeba mbuto zaabwe bokka kutoweru mutumo okusoloza ekitundu kye 10 si katonda si masiya masiya tos masiya yabera kumse myaka 3 n'ekitundu ngabulira enjiri ndagako ndakulya lwa mutu ali ekitundu kye 10 ndagalo bachi we yakisoloza kale otoga te soloza lwe bamutwalira angalia wajinga mita watwanga Nini mtoto wa mtumishi kaswahuli. Mita watuanga paka mwisho. Unasikia? Nja kuba konkona mpaka. Elando uzawe mwuri jenti nyeenda kembala. Mwuri ya tu. Mwuri msajo. Nomu la lajia. Wena tulibate ndiki. E mundu ze tulina zezimu. Soma. Soma lumunoke. Era mbega iride. Aboruganda. Soma. Mutunulirenga abo. Abaleta ebyokuwa ukanya n'ebyokusitaza ebitali bya kuyigiriza kwe mwayiga mubakubenga amabegabo bakwengala kubanga abali ngangabo si baddu ba mukama waffe masiya na yeba mbuto zaabwe bokka mbuto lweru mutumie na yambala ebyambalo roza nti alina n'obubaka soluka aroya chakulya mse mbala wa kumikolo Ayamba ebyambalo abantu batudde najanga bonna bonna balowooza nti alina kyalese ogenda okulanga ajjayo olupapula kusoma bubaka kitalo nnyo osomera abantu kigambo Katonda talina mwoyo omwoyo aliwawo ekyokwogera taliwo Katonda taliwo kuba Katonda olubuto tasobola kuwa mwoyo kukuwa kyakwogera ogulensonge ono nako nopanga ebintu kukapapula ombatiza abantu bano ku nkomero wagani mulete sente za Katonda soma era n'ebigambo ebirungi n'ebyo kunyumya obulungi bali mbali mbe mitiba gyaba abatalina kabi banyumya bali oko kunyumya mbozi hadith omusilamu akita hadith bali ene kitabo kiramba kya hadith mbozi Embozi na yeba amu baka okuperi Katonda. Neri gambe birungi no kunyumya obulungi. Bali mbali mbe mitima gyaba abatalina kabi, tolina kabi kubanga Katonda yakutona mu ngeri eri mu kifaananyi kicyo. Adamu n'ajja na manya ka setani n'ajja n'alimba jajja waffe teyalina kabi. Era agambye nti omukazi gwe wampa. Omukazi n'aganya omusoto gwo. Bambi tebali na kabi. Omumuvwa nawe tolina kabi. Naye bambi bakulimba. Nga bwe balimba bajjajjaabo. Na bano ba. Setaani ayise mu bano kati ali mu bantu. Balimba limba emitima gyabo abatalina kabi. Ne bakuweesa ebirabo. Ne bakumatiza nti ssente ezo zigenze eri Katonda songa za mbuto zaabwe vo. N'ebigambo ebirungi n'okunyumya obulungi olubuto lwe baafuula Katonda waabwe owulira nzira yeri badde njogera ku kinuntu ky'ekkumi basoma ne banyola ekigambo aboono b'amabaleevi be baweebwa amateeka ge balagira bokka kankutegeeze bwe nti n'omuntu ava mu kika kya Yuda nga takkirizibwa kusolooza Wadava mchikacha manase. Wadava mchikacha isakari. Takizi wakusoroza kitundu cha 10. Luachi. Sija kugena mbugazi kubanga sichendi. Kwa tenja gala kuwa wakasera.
okubamba simple ha naye ekintu siza kwekyo abantu bamatiza abantu nti wali wocho oyinza okuwaayo katona nakusonyiwa ebibiyo nakuwa obutuukirivu ebitundu bya kumi byaweebwangayo olw'ekigende wagundi kubanga abale bana abaleevi tebaali na mugabo tebaali na bibanja ekyo kigazi nakyogerako bwe ndifuna ebbanga nikyogerako maaso kye baba katonda alagira ebika biri bireete ng'ebitundu by'ekkumi naye kati obwakabona bwava muleevi lwete olunyiriro sula musanvu olunyiriri ndowooza va ku lw'ekkumi ne kkumi na lumu okiryo yangwe kale okutuukirira singa kwaliwo olwa bwakabona obw'ekireevi kubanga abantu baweebwa amateeka mu biro byabwo mulina okusolooza ebitundu by'ekkumi kiki ekyetaaza nate kabona owookubiri okuyimuka mu ngeri ya Melukizedeeki n'atabalirwa mu ngeri ya Alooni Alooni ava mu Leevi ekika kyalimuwabanga bakabona bo kyokka naye kakati kiki ekyetaagisa ate kabona ava mu kika kirala singa okutuukira kwaliwo mu bwakabona buno soma kubanga obwakabona bwe buwaanyisibwa era n'amateeka tegalema kuwaanyisibwa uwulidde kubanga oyo ayogerwako ebigambo ebyo wa kika kirala omutavanga muntu yenna eyali aweereza ku kyoto kubanga kitegeerekese nga mukama waffe yava mu Yuda ekika Musa kyatayogerako bigambo byabakabona simanyi owulira mukama waffe ava mu kika kya Yuda obwakabona bwava mu Leevi kati buli mu Yuda ate Yuda amateeka tegamulagira kusolooza kyova olaba nti mukama waffe ava mu kika kya Yuda tolina lunyiriri lw'osoma emyaka esatu n'ekitundu gye yamala ku nsi nga asolooza abantu ebirabo nga bamuwa ebitundu by'ekkumi kaakati mwe mbabuuza abasolooza mulimu bwakabona ki bwa Leevi niye bwakoma ewasituka kabona asinga obukulu ava mu kika kya Yuda agambye abatume temutambulanga na nsawo obuli ensonga eyo temutambulanga na nsawo pawulo agendi segomba nga feza ya muntu yenna ne wankubadde ezaabu wadde ekyambalo olabye obwakabona obuva mu Yuda kaswabuli yangambo mayanja kola n'emikono gyo ofune ekikubeezaawo n'ebikutambuza bwo nina gye nkutumye obwo bwe bwakabona bwe tulimu obuweereza bwe tulimu buva mu kika kya Yuda oyimawo okusolooza abantu naawaawa oyimawo okuwa owaani owaani era omuwawaaki bwe twogera awo bwe tutuuka ku birabaawo ne bawulira obunywi obuswandi katonda yakutuma ayagala ssente ye azaagala nange nkusemba lwaki katonda yakutuma ayitibwa lubuto si katonda yakola eggulu n'ensi oyo twamwogerako nejjuzi tabeera mu nyumba ezikolebwa n'emikono naye olubuto waluzimbire sitoo bwe bakutwalire ssente ne basolooza abantu omuntu ne bwafa akandi ngaakakati sijja kwogera ku bantu abakulu oba ebyokambireke ne kaswabuli sisobole manyi baatuyigiriza ne kaswabuli yanjigiriza ne bakadde bange babakyaliwo mukulu taddo wamu ate omukulu tasobya banjigirize kale ekigambo ekyo kinkuuma abakulu nze simalaga biyingirira ebyogerekera mukulu munaabwe kaswabuli naye nze kyenkugamba kyekino tewali kyowaayo oba kyoli waayo nekikyusaako omusango gwe okugugjawo ono akugamba nti leeta ebirabo katonda alituma lubuto yamutumye ye bwonsomerako vanjiri ayogere omwana gamaga tume bayibuli vanjiri nange njogere era ddala oleme kukakasa kyeŋŋamba njagala baluumi kumi na mukaaga olunyi lwa kumi na musanvu vanjiri nnya gyendeese
Agamba bwati. Akundu wako kaswabuli ya kampa. Mpita na koka njamba. Waka ita dangerous substitute. Mpala mpuka wazimu yu ngakanja yu. Agambi bwati. Aboru Uganda. Mbega hili de. Mwekanye. Abo. Aba baletera empaka. Soma. Noku bacha amye mitima. Tibafayo kugoberera bigambo byamwe. Tibafayo kugoberera bigambo mwe byemwayiga. Mubaveka abo. Mubavire. Anti abengeri yeyi. Tibawereza Kristo. Soma. Mukama waffe. Nayani. Wabula bawereza lubuto lwabwe. Nevi siku neva siku labatyo mitima gy'abalungi mubigambo byabwe bigomvu nga babala musa n'ekisa bagize baganda baffe ebyo mukama yabyogera bali boogera era banyumya oli agambye bigambo ebirungi n'okunywa obulungi ono ayogedde babala musa n'ebigambo ebyekisa kadde mukano tekanteredde bulungi tukyali mu vvanjiri nnya ebbalo ya Pawulo eri abaruumi essuula 16 n'olunyi lwa 17 abooluganda mbegayiridde mwekkaanya abo ababaleetera empaka n'okubakyamya emitima tibafaayo kugoberera bigambo mmwe bye mwayiga mubaveka abo anti abengeri yeyi tibawereza Kristo mukama waffe wabula bawereza lubuto lwabwe ne basiikuula batyo emitima gy'abalungi mu bigambo byabwe ebigonvu nga babala musa n'ekisa eyo n'oteekako omusango munange evanjiri siize nakiwandiika Neri Bible sise na jitaika owulira njagala kukomekereza mbawakaseera na mwogereko banange tebaddayo kukulimba tiwaliko kyolikola oba kigambo kyolikola oba kirabo kyoliwaayo oba sente oba biweebwayo oba bitundu bya kumi oba olina abanyo oba olikola ki oba olizimbye katonda ennyumba oba olimuwa kiki kyonna nti ku bintu ebyo byonna nti waliwo kyolikola nekijjawo ekibi kyo n'ofuna obulamu obutagwawo nedda awuli ekigambo kyange n'akkiriza oyo yantuba alina obulamu obutagwawo talijja mu musango Adamu gwe yazza omusango weeguli okutuuka ng'okkiriza Isa Masiya n'ajjawo omusango yeyeke yayiwa omusaayi era omusaayi ogwo gwe gwokka ogulina obuyinza okunaaza n'okuggyawo ekibi kyo owulidde bw'omukkiriza tegukusinga bw'otomukkiriza gumaze wadde onoowaayo obukadde n'obukadde bw'essente wadde onoozimba wadde onooliisa abakulu wadde onoobasembeza maka ago n'obaliisa bino na biri ebyo byonna byonna birungi si bibi naye tebijjawo musango ekibi kyo kisigaddewo kubanga Katonda bw'anaakolera ku ebyo by'owaayo atabirina anaamusonyiwa atya kyoba nti Katonda obulokozi yabuteekera ddala wansi owulira era agaye nti esaddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala wanteekerateekera omubiri ye mwenyini yagweteekerateeke Katonda yennyini yateekateeka omubiri ogunaakola omulimu Masiya gwajja okukwata aguweeyo nga saddaaka muvweemu omusaayi ogulina obuyinza okuggyawo ekibi ky'omuntu oyo yaguyiwa bw'oba tomukkirizanga n'omala ofa oba balisa badduwa oba baliyimba misa oba balisala essaala ennyimpi n'empanvu kibanga kukuba mulambo mpiso owulira omulambo obwo ogukuba empiso gulwawo kuvunda naye sigulamuka nkiddemu okiwulire omulambo ogukuba empiso
Oguru isa kuvunda. Yesi kugani ulo. Guna damu obulamu. Oguru nesonge. Kale yewe mukola. Tebija kule chabulamu. Oguru nesonge. Nene waguru hao kuvunda. Era guba guafu. Oguru nesonge. Oguru Abazungu. Tebali ya nyama ngeno yafu. Nchugena mokatari nungule nyama. Jiba soru wale. Uli dego mununuli. Yes, sir. E wawe tebachi kola. Eh? Aa. E nyama, e ino kumala. E chito nenyo na kusatu. Eh? Asoka baji sara. Uli? Na kusatu. Vanga boba ala za mambu. Muna kweze satu wali uo muuka. Uli no kukuli mwenyamu. Uli no kufa. Mwumutu tana jiri. Eh. Na ye e nyama newa imala mufrije wiki. Uba mwezi. Tevunda na ye eva enteba ya fwa. Enteba ya fwa. Teja kuzamu ulamu. Kale mbega hili denga njagalo kutuka kuko merelo. Agulile chigambo. Nakiriza isa okubomu loko ziwe. Ye kali no ulamu utakuwa. Echo lina kuchikolango cha sumu koguli mwenyelozo. Ogulamu tulina bwa mirundi esatu. Obwo musayi, obobera na bwongo oli mu lubuto. Obwo muka, obera na bwongo oli ku nsi kuno. N'obwo omwoyo, bw'obera nabwo, era bwe bugenda okukola mu nsi empya n'eggulu erijja. Naye obulamu buno, buyunga ku bulamu. Obumu bwe mumala ne buvaawo ng'obulala tebunneeyungako, obula buno obw'okubiri tebujja. Ka nkuwe ekyokulabirako mu bufunze. Bwe wali mu lubuto lwa mukadde wali mulamu. Ng'obulamu bw'olina bwa musaayi. Twandisomye ebyawandiikibwa naye akadde sirina. Kaakati olunaku bwe wafuluma ebweru. Obulamu bw'omusaayi bwali tebannaba kubusalako. Olulira luli. Kanjogere ky'otegeera. Baali tebannasala lulira. N'otandika okusomuka. Mukama n'akuddukiriza obulamu obw'omukka. Obulira singa obulamu obw'omukka tebabukudduukiriza ne basalako buli obw'omusaayi nga buno tebunajja bakujja okugenda kuziika tiyafudde omwana yazadde omwana nga mufu owulira ensonga eyo kitegeeza obulamu bulina okusanga obunaabwo bulyoke bugende mu maaso kaakati bw'omala Katonda n'atakudduukiriza mukka n'ova mu lubuto Nata kudukiza muka. Obulamu buli neba salorulira luno nebukoma. Ng'obwomu kate buli iwo. Batu wala kuzika. Na iyo baba tebana salorulira. Katona na kudukiza obulamu obwomu ka. Nebuyunga kubuli. Weba maloku langa yes. Umwana asa. Asa. Ngabasa lako buli ngogena na buno. Obwomu ka. Obwobera na obwomu nsi. Na iyo obwonga. Tebuna bakuvaawo lino okuyunga ko obw'omwoyo. Bw'omala obw'omukka ne bukomanga buli tebunneeyungako. Teba buli togenda kubufuna. Owulira? Kaakati obulamu buli obw'omukka Katonda abukuwa buwukyere. Tolina ky'okolawo. Ayinza okukuwa, ayinza obutakuwa. Ye yasalawo. Bw'atakuwa, tolina ky'okola obufune. Mukadde otalina ky'ayinza kukola obufune. Kasita Katonda atakuwa mopa. Oboli ne sente, oboli mugaga, oboli mwana wa muzungu. Kasita atakudukiza muka. Toli nacho inza kukolawo ogufune. Batu wala utu azikuzika. Echo Katonda ya chikola. Na yemu no uomu oyu. Gwewe njini olino kubusika. Kubanga luachi. Adamu okufiru obulamu obuta guwao. Ya ulira dobozi. Yomu sota. Ulira. Nakiriza era mukama gendi kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo okulimiddwa tochaddayo kuwangaala olubulamu ne bukomaawo kuba yawulira kakati obulamu obwo okukomawo obutagwawo olina kuwulira kubanga gwe wawulira omuntu yawulira Katonda n'abusalako n'olwekyo omuntu yalina okuwulira abufune ovulaba nti olunyiri lwetusomye luganti awulira ekigambo kyange owulira ng'okyali mu bulamu buno obw'omukka awulira ekigambo Nakiriza alina obulamu obutagwawo. Owulira? Talijja mu musanga Adamu gwe yazza
Ravude mukufwa empera yechibi. Uli mulamu butagwao, obuli mukama ofeisa masia. Kati eyo eyo yente kate kabanange. Mutufunira obulamu butagwao. Bo mara no va mu mubiri nga tobufunye chikomya. Gwe wenyine gwe lino kubusika ngokiriza. Ngada mu weyakiri weyasika okufolo okukiriza olino okusika obulamu kubanga na uva mu Adamu olwo okukiriza. Okukiriza kuva mukulira kyowulira kye kigambo kya Masiya omuntu akiriza na mutima gwe okwo butukirivu n'atwa n'akamwa ako okulokolebwa mwe banyo okumpuliriza kankomaawo obanga oyagala obwakabaka bwa Katonda kiriza enjiri ng'okyali mu mubiri guno tebakulimba nti bali sole sente bali kola bino na biri olyoka ofuna obulamu obutaggwaawo ekirala okusikira obwakabaka olina kuba mwana omwana yasika naye mu Adamu ne mu butonde bwo tuli bantu Katonda kyava atuma omwana wo muyeka buli amukiriza mu obuyinza okufuuka omwana owuli ensonge obanga oli mwana olina obusika niye woli fango ofango omuntu tolina busika kuba omuntu tasika kankoma katufuneyo abamasimu watusoke tufuneyo oluyimba soke tufuneyo oluyimba tulyoke tuwulire eka abakubaka amasimu sirowooza nti bangi Sinenyanjo,
Ngegema akasimuko obenga otukubira ku 0753151550 kangire mu 0753151550 abalina MTN mweda kubita ku 0032715783 weda kubanga oli ku Victoria abalina Airtel 0753151550 oli ku Victoria. Sebo. Alo sebo. Semba dembuza. Amaina go niyo sinzire sebo. Nze wande sa Abudallah. Abudallah, sinzire saidi ki? Sinzire mainge. Simi okuuliza sebo. Mwama Bible ye yo ya imarimu kwa kandidi akalumiro msaada okufuna omukazi ikamulala. Kale, maida kukuiramu, uwe wali kwa kula mkizabe, saidi ya iyo. Mna ange, ngabu mwige nga muulira nga mubulizi atandika wano mkigula uprogramu, utayawukana kwecho cho ulire, atoba chayo geireko, ngobu za ekibuzo cho. Victoria. Sebo banyebo. Kale, sebo, jebali sebo. Ama inagoni yo sinzire. Tenwani? Haneti wakayo tili kufuna bulungi. Victoria sebo, obanyabo. Halo sebo, sini okuuliza ko. Ama inago niyo sinzili. Yes sebo, mpulu isimu. Yeyangzema amyo. Yes, sir. I don't know. Abera asimye kwebaza yakoba nti kitu fino kyoyogeire abantu abo nga aligeza ku yeno okulaga nti bakola subira chicha. Victoria. Yes, sir. Kale sebo simye okuuliza ku amaina go niyo sinzire. Hani? Tawayo ekiguru. Tawayo ekiguru. Yes, sir. Victoria. Nsani soko uliza sebo. Mkasa Jafari Mutai. Ani? Mkasa Jafari Mutai. Yes sebo ulikiri ya ku Victoria. Chibuzo cho. Mwana watu mkuru mayanja agenze na asomesa. Yes sebo. Gagama anti Yesu. Kibi mtu kufa kugenda mkuru nga Yesu tana koma ufulu achima. Ne Yesu alikoma wadala kumseme ye chivi achimomo ntu ate. Kuma Yesu wa ya gendele si ya linoni. Dala soboro kukoma wadala kumseme ye chivi.
Yes, sir. I tell you, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. Yes, sir. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. Oliko Victoria. Oluwanya Mahanto. Osinzi ile wakuchalo chimuganda wange wanyama. Oli Kayunga district. Echibuzo chosebo. Echibuzo sili na nayo wabula ne ne yaza nyo omuhuli yo. Yeso. Kubanze maze myaka ngesatu. Yeso. Yeso. Naye mukula ko kwange mutu onyeza nyo ababi. Oko ya usinga tuli Burundi naye abasinzi okunyaka amadini. No, Oliko Victoria Radio. Hello. Vila ku radio yo obuze kibuzo kyo kitegereka bulungi. Amaina go niyo sinzire. Amaina waswa de manyo yo kugwe bunyande nsomba. Manuel ebuyende nsomba. Ne baga bwa kya katonda. Yesu kulili. Kumulendo kuna. Yesu. Kubanga ndeba bandira kwa kale zina kujino. Nga bakola bubi. Aye ndo nabire na gura kaleji ngambo nanga munja kubirwa nti yeso ebigambo bitamatuma byalo kuna mm tegeza ngabo yaba bitungiye kinirwa kwa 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 mu kula bizira ko mm e atuna ngambo kuna kwa bale kumutegera kama ifiye bazwe amina mtu yo tekete kolobla bota lawo. Amina, mkulu wa swadi, uva bulungi, ewe wale kusima. Amina. Oliko Victoria Radio. Mkulu basi, sa Lonadi Nsimyo, okukuuliza, buza ekibuzo kyo. Sema wanze, siri wakubuza, ula njega wako na kwa mayangia. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Voilà, il y en a un, mais il y en a un, il y en a un, ah, katugira tukoma kwa katukome kwago tusobola kubone kanti atetuira eri ababulizi batuiremu. Ah, mwe bali nyo abakubya masimu era abagezeza ko kuuliza kiki tubade tuogera. Katutandikire ku Abdallah oliawo mayuge. Onono seba atabuziza nti mu Bible yomwo mulimu akanyiriri akalobero musado okuwasa abakazi abasuuka bimulala. Genda kumulala kubanga ekyo sinayogera ku byabakazi bakuwasa bakazi. Isme Bugiri oyo ye yeyanza bweyanza olw'enjiri eri ku buliro wano. Owokusatu abadde Tawaayo ono nali Kigulu agamba nti nti omubuliza agambye nti tewajja kuba muntu agenda mu ggulu naye abuuza nti Yesu bwe yazuukira abantu abo bazuukira mu biseera ebyo baalagawa. Okusooka Yesu tafanga era tazuukiranga. Naye lowooza obadde yagala kugamba Isa
na ino mkose no yogera Yesu. Yesu wachari kumusalaba nereiru. Nero ya galo kumulaba gena mwekerezia oja kumusangako. Bubato mumanyi gwebabuze bubuza ntio yali kumusalaba yani. Baja kugandie Yesu. Kale Yesu tagena nga muntana. Era nolwe nsonge ya tazuki langa. Kalo lukuba tazuki langa. Era tainza kuda kunona chi. Babe, wachari kumusalaba. Nyebo banga. Elinya tondali tegera bulungi wado oyagala kubuza Isa. Isa weyazukira wali wentane zako lachi eza ya sama. Abatukuvu ne balabibwa mu kibuga Yerusalemu nga batambula. Ako kali kabonera akali mukama fike yayagala okulaga babe nti banango okuzukira si kwangenze ka. Na yeno omuntu yena afira mulinya lyange nsobola okumuzukiza. Necho tekitegeza nti webala biwa mu Yerusalemu. Ate mukama ofe yagenda nabo muguru kubanga lwaki somo lunyiriri. Abebulani ebikola abatume esura emu olunyiriri olw'ekumi ne olw'okuna. Agambye bwaki. Awo bwe yakungana nabo n'abalegera baleme okuva mu Yerusalemu naye balindirira okusuubiza kwa kitange kwe mwawulira gye ndi kubanga Yokaana yabatiza n'amazzi naye mmwe mulibatizibwa n'Omwoyo Omutukuvu mu nnaku si nnyingi. Awo bwe baakuŋŋaana ne bamubuuza nga bagamba nti Mukama waffe mu biro bino mw'onookomezaawo Obwakabaka eri Isirayiri n'abagamba nti si kwammwe okumanya entuuko newankubadde ebiro kitaffe bye yateeka mu buyinza bwe ye naye muliweebwa amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'alimala okujja kummwe nammwe munaabanga bajulirwa bange mu Yerusalemu ne mu Buyudaaya bonna ne mu Samaliya n'okutuusa ku nkomerero y'ensi. Bwe yamala okwogera ebyo nga batunuulira n'asitulibwa ekire ne kimutoola okumuggya mu maaso gaabwe. Bwe baali beekaliriza amaaso mu ggulu bw'agenda laba abantu babiri ne bayimirira kumpi nabo nga bambadde engoye ezitukula abaayogera nti abantu b'e Galilaya kiki ekibayimirizza nga mulaba mu ggulu? Oyo Isa abajjiddwako okutwalibwa mu ggulu alijja bw'atyo nga bwe mumulabye ng'agenda mu ggulu. Isa abajjiddwa ye yekka ye yatwalibwa era ne bamulaba ng'agenda era alikomawo. Singa kyali nti abantu bagenda mu ggulu kati alikomawo tekola ki? Alikomawo kola ki? Yandi bada abeere eyo abantu ne bamusanga eyo. Kakati ekindeese okusoma olunyiri olwo. Mukama ffe yali amaze okuzuukira alabe kidde abatume be okumala ennaku 40. Bali abaazuukira naye abatukuvu be tutamanyi mannya. Naye kaali kabona akalaga abaamukkiriza nti alina obuyinza okuzuukiza omuntu afiira mu ye. Bafaananako nga omusajja yali ku musalaba. Mukama ffe yagambye leero n'oba nange mu lusuku lwa Katonda. Teyamugambye nja kutwala mu ggulu nedda. Kale abantu abawumulira mu Mukama waffe mu linnya lye baterekebwa mu lusuku. Owulidde mu lusuku so tebatwalibwa mu ggulu. Kuba takobanga Katonda tali muzungu akiyita double standards. Nti akole kino ayogere kino. Ate kumulala ayogere kiri nedda ekigambo kye kiri mukyoka kubanga bonna bantu. Kale abantu aba bazuukira n'abalala batukuvu abagenze bafiira mu linnya lye bali mu lusuku. Soma Abaebbulaniya no kubikulirwa sura zina aba mukaaga olunyiri lwa mwenda agambye bw'ati bwe yabembula akabonero ak'okutaano n'endaba wansi w'ekyoto emyoyo gyabwe abattibwa olw'ekigambo kya Katonda n'olw'okutegeeza kwe baalina ne boogerera waggulu n'eddoboozi ddene nga boogera nti olituusaawa Mukama waffe omutukuvu era ow'amazima obutasala musango n'obutawala na ggwanga olw'omusaayi gwaffe kubo abatuula ku nsi. Ne baweebwa buli muntu ekyambalo ekyeru ne bagambibwa okuwummula n'akaseera katono okutuusa baddu bannaabwe ne baganda baabwe lwe baliwera abagenda okuttibwanga nabo. Kiwulidde ne baweebwa okuwummula okutuusa baddu bannaabwe ne baganda baabwe. Katugenda walala mu Baebbulaniya
sura kumi nemu wewe wenye chibuzo checho abantu bali ndi ensi mbugunja agenze muguru tukiriza au batukiriza kubango kukiriza kwesigama ku kigambo ulide ugandi bundi agenze muguru uko sikukiriza kubango kukiriza kuva mukuli anga chouli ache kigambo cha masia 10 nemu abebulania olunyiriri Rwasa tumutano tulabe Satumutano abakazi ne bawo baba fubabwe mukuzukira nabalala ne bayiganyizibwa ngatebaganya kununulibwa balioke bawebo okuzukira okusinga obulungi nabalala ne bakemebwa ngabaduulirwa ngabakubibwa era nate ngabasibibwa ne batekebwa mukomera bakubibwa amayinja basalibwamu n'emisumeno bakemebwa battibwa n'ekitala batambulanga nga bambadde amaliba g'endiga n'ag'embuzi nga balekebwa nga babonyaabonyezebwa nga bakolebwa obubi ensi betaasaanira nga bakyamira mu malungu ne ku nsozi ne mu mpuku ne mu bunnya obw'ensi nabo bonna bwe baamala okutegeezebwa olw'okukkiriza kwabwe ne batafuna ekyasuubizibwa Katonda bwe yatulabira eddaffe ekisinga obulungi bo baleme okutuukirizibwa ffe nga tetuliiwo. Olidde kifaanana kiri nti ne baweebwa okuwummula akaseera katono okutuuka baddu bannaabwe ne baganda baabwe ne bali wera wanaagambye bo baleme okutuukirizibwa bwe basuubizibwa wali waawo bwe baamala okuweebwa olw'okukkiriza kwabwe ne batafuna olunyolwa satumu mwenda nabo bonna bo baamala okutegeezebwa olw'okukkiriza kwabwe ne batafuna ekyasuubizibwa ekyasuubizibwa bwe bulamu obutagwawo y'ensi empya Katonda tannagiteeka nawo owulidde agenda kujjawo eno alyoka ateekewo empya kati tannagiteekawo kati ate abantu abatwaleyo mu kifo kyatannategeka yagamba ngenze kuteekateeka bifo bwe ndiko bawundi batwala kati abantu abawumulyamu mukama waffe bawumuzibwa mu lusuku lwa Katonda wali tusomye nti wansi w'ekyoto ebyo bya mwoyo byakubikulirwa sinza kubyogera wano tojja kubitegeera n'obudde tetubulina naye kimu ky'oba otegeera nti mu ggulu teri muntu eggulu lya Katonda na mwana we owulira kati kino kyagamba nti ndikomawo ne mbatwala gye ndi kati taddanga tayinza kulimba kwegaana kigambo kye ayogere ekyo atajje atwaleko Mariamu atwaleko gundi nedda bawummula abatukuvu gye bawummulira awamu kiyitibwa kifuba kya Ibulayimu kubanga ebintu ebimu byakyama tetuyinza kubitegeera tutegeerako katundu owuli naye kikulu nti eggulu lya Katonda ensi yagiwa abaana b'abantu olw'okuba eno ensi abantu be yagiwa baagyonoona yasalawo okugizikiriza ate ategeka ensi empya obutuukirivu kwe butuula olwo abantu kwe baliwangaalira emirembe n'emirembe era nsi naye empya okiraba so si mu ggulu omulala tulina Mukasa Jafari okuva Emutai agambye nti tali muntu bwe tufa tali muntu bwafa agenda mu ggulu naye asobola kukomawo ku nsi eno aha n'agamba nti obanga tewali muntu afa n'agenda mu ggulu kaakati Yesu alisobola okukomawo mu nsi eno ey'ekibi okuli abaamutta ddala ddala kinaasoboka okay mukozesa ekigambo Yesu naye kanjogerere nga ndi ku kibanja kyammwe Yesu njagalo kitegere leero n'emirembe gyonna nti Yesu tagenda tazuukiranga era ali ku musaalaba n'abamusinzira bamukulaga nga ali kuli eyazuukira Isa n'erinnya liri ku musaalaba ebbaluwa eri ku musaalaba Isa ow'e Nazaaleesi kabaka wa Bayudaaya omusaalaba ogwo ku nsi teguliiko oguliko ebbaluwa okutali muntu kubanga Mukama yagubuzaawo tayagala bantu bagusinze ate olaba abasinza guno ogw'omutemu naye senga guli weeguli kale wabula
wano choya gado kumanya. Nti alikoma wo. Mukama wafu agenda kukoma wo. Nguwa nkubade baamuta. Nila Bible ganti. Naba baamu fumita. Bali mulaba. Na yemu alikoma wo. Tachia kuninya kumsi. Kube nsi ya chikoli. Tachia ajida kona te. Agenda kuimira mubanga. Ayita ababe. Ngakoze samanya agomo yo. Abali bana akabonero ke. Akabonero ako gwe moyo mutukuvu. Okiwulide. Bible egendi yatuteesa akabonero gwe moyo mutukuvu. Kati tagenda kudda ku nsi eno ey'ekikolimo ey'ekibi. Wabula agenda kuyimirira mu bbanga. Atume bamalayika be bakuŋŋaanye abo bonna bonna abaamukkiriza. Okusooka abaafiira mu ye be balisooka okuzuukizibwa. Naffe abalamu bwe tulibanga we tulinga naffe tetunnaba kuwummula. Tulyoke ffenna tusituliwe mu bbanga, tukyusibwe nga kutema kikowe, tulyoke twegatte naye mu bbanga. Kati gyatutwala tetumanyiiyo, wabula tumanya nti atutwala mu nsi ndala, nga bw'otosobola kutegeera byali mu lubuto lwa maama wo so nga waliyo emyezi mwenda. Naye bwe nkubuuza, olubuto lwa maama wo gye wali lufaanana lutya, wabeerangayo otya? Toji nza kumanya. So nga waliongo ulimulamu. Ulid. Kakati nga wotamanyi bifamurubuto nga ate waliongo ulimulamu. Ate wa walingo ulimulubuto. Nga toji nza kulengera bili eno kusi. Jota natuka. So nga neri walimulamu nga na maso ulina. Ulid. Na yenga tosobola. Ulise nga aibela murubuto na kugama nti. Kunseyo jola gabo ulizaliwa. Wafanana watia. Katosobola kitegeera kubanga walitotuuka ngayo. Kakati watuuka ate ebyo litobijjukira bwe tutyo ensi gye tugendamu empya tetuyinza kugitegeera. Bible ganti eriiso bye litalabanga okutubye kutawuliranga ne kitayingiranga mu mutima gwa muntu ebyo Katonda bye yateekerateekera abamwagala. Ky'obulaba nti tuliwo omutuukirivu wange anaabanga mulamu lwa kukkiriza, tukkiriza bukkiriza, okkiriza ky'otalaba, ky'otalabyeko, ky'olabako okwo si kukkiriza. Ezo nzikiriza zammwe ze babateereddewo ebifaananyi, oli n'akuba ebintu gundi ne gundi, n'akuba amayumba, n'akuba omuntu nga atudde n'omusota mbu bye tubeera nabyo. Ebyo birowoozo by'amadiini Bible egee nti bye tutalaba, amaaso bye gatalabanga, okutubye kutawuliranga, omutima bye gutalowoozanga, ebyo Katonda bye yateekerateekera abamwagala. Nga bwe wali mu lubuto nga toyinza kutegeera kiri eno mu nsi, so nga oyo waliyo mulamu. Bwe tutyo twakkiriza Isa ne tuba abalamu, tetuyinza kutegeera kiri mu nsi mpya, kubanga agee nti laba byonna mbiziza bujja, takuwaako kopi. Yakola mulimu gwe, yagenda kuteekateeka, yamanyi bw'ateekateeka ensi eri. Kimu kyokka gwe kukkiriza na kusuubira. Eriyo omulala? Yes, Wanyama Anthony okuva e Kayunga, onono ye Museveni Sidde, agambye nti yeebaza nnyo omubuulizi nti bannange nga mutuwonyezza nnyo ababbi. Mazima bakulembeze b'amadiini babba bubbi bantu, tebalina kigambo kyonna ekizimba Obwakabaka mu mitima gy'abantu. Kale yeebaza nnyo nti mwebale kubawonya babbi. Omulala, mwebale nnyo okutukusiima naye ndowooza ekisinga obulungi kwe kukkiriza Isa Masiihu omulokozi wo. Kubanga ffe kyekigenderwa kya Katonda, owulire, okkirize, ofune obulamu. Oyinza okuba nga ovudde mu ddiini, tokyabaawo birebo byo, naye ate era ng'otokkiriza, bwe bumu ddala. Tolina bulokozi kubanga tewali kyokola oba kyotakola ekikuweesa obulamu okujjako okukkiriza Isa eyeewaayo ku lwaffe okubeera ekirabo era saddaaka ku lw'ebibi byaffe. Naye tukwebaziza webale okusiima, n'abalinga gwe bangi abatuwuliriza tebannakkiriza naye basiima. Munnange tetukusalira musango, tomanya Mukama ayinza okukuwa ebbanga n'ofuna okutegeera n'okwenenya. Tugenda mu Bwakabaka ng'abaana ba Katonda. Eriyomulala? Wanswadi Emma ali Buyende, onono yeebaza bwebaza, n'agamba era nga yeewuunya nti buli awo ekimu eky'ekkumi tagenda kulaba ggulu. Tebiri kubanga lwaki? Yesaya somo olunyiriyo. Omanyi abantu balina enjogeregani katubawe
Batu saba. Teba, teba tu saba. Baba saba. Imira mietu imbolu imba. Na wali ndavye ngomkulu. Bamo sabira. Yurina alangi na nangamandi. Esa weno ya kuwabirabo. Ndavye nga batu ala. Bibo biba denga. Buna kani buno. Babu tunga batia. Kapo visero vichi. Biba denga visero. Mwibazo soro reza lero. Ezo mgenzi. Obaza mugenzo, obaza abana abadde bakubaswa akulimbera okusaba bi. Sijja kubiyingira mu byabakulu. Sibimanyi. Muse kaswauli abitegeera mukulu munnaabwe. Naye soma olunyiriri. Mulisaye Sulemo olunyolusu olw'ekkumi n'olumu. Zigasaaki saddaaka zammwe enkumu ze munsalira, bw'ayogera Mukama. Nzikuse endiga ennume enjokye eziweebwayo n'amasavu g'ensolo ensibe. So sisanyukira musaayi gwa nte, newankubadde ogw'abaana b'endiga. Newankubadde ogw'embuzi mandwa. Bwe mujja okulabika mu maaso gange, ani eyabasalira kino okulinnyirira empya zange? Temuleetanga nate bitone ebitaliimu. Obubaane bwa muzizo gye ndi. Emyezi egibonese ne ssabbiiti okuyita amakuŋŋaaniro sisobola butali butuukirivu na kukuŋŋaana kwa ddiini. Owulidde munnange? Bayibuli eyogedde si nze. Soma. Emyezi gyammwe gibonese. Agiyise gyammwe naye nga omuntu yatondako omwezi. Mumaze ebyo bye mukola mubigwagwawaza biyise byammwe. Soma. N'embaga zammwe ziragiddwa. Mazuukira amazaalibwa, ssekukkulu, simanyi Passover festival. Embaga zammwe zonna eziragiddwa. Obulamu bwange bubikyawa. Katonda kiyakyawa okikola. Oba omunyiiza bunyiiza. Kwekutega na jeni. Mwanga mwunga matye, ate batusaba, tuba wache ya galile. Nebuo muweche ya galile, oliku musango, uba katonda ya gana. Oguli, katonda ki, agambi atya, obulamu bwange bubikyawa. Ekintu, nebu aba mukadde we, kintu kyakyawa bw'okikola, kuba gwe kikunyumira. Tola bango yongera kumunakuwaza na kumunyiza. Katonda ya chiawa, tayagala kukungana kwa edini we kungana. Wona wewe kunganye kukola ki? Ne wewe kunganye kwebaza. Kasiteba dini. Lude molu nyiyo. Bumoja. Aleda. Wali. Emyezi gyammwe gibonese. N'embaga zammwe ziragiddwa. Obulamu bwange bubikyawa. Owulira. Kwe kutega na jendi. Nkoyo okubigumiikirizanga. Mukou. Soma. Era bwe munaayanjalanga engalo zammwe n'abakwekanga amaaso gange. Mukuŋŋaana ne musaba mulowooza nti Katonda awulira. Ekyo ekyawandiikibwa kikyo. Nze kansirike. Katonda ayogere. Era bwe munaayanjalanga engalo zammwe n'abakwekanga amaaso gange. Tatunula nayo. Weewaawo. Bwe munaasabanga ebigambo ebingi. Siwulirenga. Tawulira. Emikono gyammwe gijjudde omusaayi. Mukole ki? Munaabe, mwerongoose, mujjengawo obubi. Katonda ayagala kimu kyokka weenenye. Abeebulaniya. Ebulaniya esula. Esula 10 olunyi lwa 4. Agambye bw'ati. Kubanga tekiyinzika omusaayi gw'ente ennume n'embuzi okuggyako ebibi ng'ajja mu nsi, kyava ayogera nti saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala, naye wanteekerateekera omubiri. Tewasiima ebyokebwa ebiramba n'ebiweebwayo olw'ebibi. Ne ndyoka njogera nti, laba, nzize mu muzingo gw'ekitabo kyampandiikirwamu okukola by'oyagala, ayi Katonda. Saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala. Oyo ayogera yaliko omwoyo gwa Katonda oba yali taliiko? Gw'agamba nti ebiweebwayo Katonda abyagala. Omwoyo ogwaliko oyo gwe guli ku gwe, akutumye y'ani okwogera ekigambo ekyo mu bantu? Katonda ayagala ebirabo. Katonda ayagala saddaaka. Kati bw'okola ekimu ku ebyo by'atayagala, anti omuguddeko olutalo. Naye mugenda maaso. Simanyi oba onoomalako ne Katonda.
asirika agenje we wabikola nange nensirika nolowoza nga nenkanankanira ddala naawe ebintu ebyo babikoze banange naye ensi ebikoleko olaba ngaeragawa abantu bamala okuwa ebirabo ebiweebwayo saddaaka ekidirira ki kati abasiraamu bali mu kusiiba ekisiba ekinagwe bagenda kukoleki okuddako okuddayo mu bibi bye babadde batambule mu bigi byennyini olwo katonda kwegamba katonda abasonyiwe kubanga bawaddeyo basaze ebisolo bawaddeyo saddaaka bayambye abanaku babawadde okulya kubanga mu kizibu mubakolera ebyo ebyekisa olwo katonda aleme yerabire obubi bwabwe katonda omufudde ki banange nze ndi muntu naawe oli muntu senga omuntu atta omwana wo oba amukuba n'akuleetera ekirabo nga weerabira kiri nga weerabira ensi oyinza okwerabira kubanga abantu basaddaaka n'abaana baabwe n'awaayo omwana afune sente naye si katonda tolina kyokola katonda yeerabira ekibi kyo tewali okujjako okukkiriza omwana we gwe yawaayo nga saddaaka era senga ebiweebyo bisobola okujjawo ekibi ky'omuntu katonda teyaliteganyiza mwana we kujja kufiira ku musaalaba ndowooza baweddeyo basigaddeyo musiro ayitibwa Basiisa Ronald ali awo Naminya ono yeebaza bwebaza olw'enjiri y'omutume Kaswabuli ebuulirwa ku Victoria era nga yeewuunya ng'agamba nti abasumba banyaga ebitundu eby'ekkumi naye bw'obabuuza gye babitwala tebakulagaayo lubuto totegana kubabuuza kubanga otegedde gye babitwala olita kulimba nti anaasoloza sente azitwale wa katonda katonda agaanya saddaaka n'ebiwaayo tewabyagala owuli owuli katonda yagaana tabyagala kakati omuntu okukulimba nti leeta wano ebirabo bitwale wa katonda ddala n'abituusaayo nedda lwatu waziwanika okusooka agaye ni nyumba ya katonda ati owanika zaaki oba nyumba ya katonda owanika zaaki nze bwojja mu nyumba yange ng'olina kyondetedde okiwanika eri mu kasolya gye ntudde nedda ndyawo mu ntebe yange emwami akooye oba ntudde wa obuno obwa pulasitiiki ng'ondaba ng'onkwasa kyange timone nkuleeteddeyo kano naye gwe okujja mu nyumba yange kale ondeetedde ekirabo mba ndi awo nga nti kale sebo yimirira nga nyimirira kubanga munnange omugenyi bw'omukyaza weetoowaza oluusi byakugamba tomanyi kimuleese nti yimirira yimba oluyimba nga nkukwasa ekirabo kyo nyinza okuluyimba naye ate nyinza okugamba ti atuluyimbwe mpa buli kintu kyange kyondeddedde naye kyetaaga onyimirize okwasa bukwasa owulire naye kati ogenze mu nyumba ya katonda yiye era baakugandi ya katonda ali omwo ekikuyimiriza oyimba oluyimba ki lwaki tomukwasa bukwasa kirabo oba waali ekyokubiri esente zino zemusoolozeza lwaki omukulu aziwanika mu bbanga eri ate nga ennyumba gye mulimu ya katonda katonda ali eri mu kasolya kibuuzo ebintu bino byangu anti enjiri katonda yagiwa omusajja ataasoma akubuuza akabuuza ak'ekijegga n'omusiru asobola okukaddamu obanga ennyumba gye tulimu ya katonda ekimuwanisa ebintu nga nze wojjamu yange mayanja towanika ompa butereevu lwaki kano tomuwa butereevu awo owulira ebyo byonna abakola kubuzabuza bali mu kigo ekigandi balimbalimba emitima gyabo abatalina kabi awo bonna babuzabuza okiraba ekivaamu nga bwabiwanise era bwabikomyawo wansi katonda tajeemuwadde ekikumi ekivaamu nga abagandi ate muyimba oluyimba nga muyimba muba temunnalumalako ng'afuluma kubanga olowooza nti banaalumalako wayinza okuba awalabuka muba temunnalumalako ng'afuluma nazo sente zammwe wuuyo ma afulumira ddala mwene nnene mwemubadde eya katonda
nagenda mukatone ye manju eyo jali eh ajja kubera eyo nabana abakwasi b'ensawo ye baolole bas bazibale muli omwafu neko omutemwa bafulume buli omwagende nazo alie paka mu lubuto encha bakere mutoyi awulira kati sente ze bayise za Katonda labawezi sibide mutoyi awo kufumi nda amazima ko kuyegatiyo amazima ko gakumulisize ekintu wane kichafu za mulisiza ono koroti sente ze bayise za Katonda zimalide mutoyi Katonda abera mutoyi eh webale yo kumpuliriza neyanziza nyo kisa kyemumpa nemuwuliriza bambi nemuteeka yakaseera kamwe abamu bateeka abamu bawaddeyo neya time ku simu bwabwe batukubira ku masimu ate okusinga ejjewo banja bagenze nga bakkiriza enjiri newankubadde tonakkiriza sikusalira musango wabula weenenye ng'okyali mu mubi tebakulimba nti eddiini erikusabira n'ofuna obulamu obutaggwaawo ng'omaze okufa awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo yantuma alina obulamu obutaggwaawo oyo yeka akkiriza ng'akyali mu mubiri guno Katonda gwawo obulamu obutaggwaawo oyo yeka yatalijja mu musango Adamu gwe yazza naye ng'avudde mu kufa empeera y'ekibi wuli mu bulamu obutaggwaawo obuli Mukama waffe Yesu Masiya kankomaawo Mukama ng'asimye tujja kubeera namwe olunaku lw'okutaano mweraba. Tweyanziza webale nnyo oluganda olw'okuweereza okw'olwaleero Mukama akuwomukisa bannanga abantu ba Katonda muwulidde mwebale abakubye amasimu omubuuza ebibuuzo eby'okutegeera era tusaba Mukama ayongere okwebikkula gye muli n'okusinga okwogera kwaffe. Namba y'essimu eno twagala okwongera tuwuliziganyeeko namba ya MTN kuba ku 0773 eno si ya studio eno yange nze Mununule Bwanika ajja kuba owuliziganya nange butereevu 0773 219 38 eyatero ojja kuba ku 0753 901 785 mwebale kutuwuliriza bannaffe yongera okwira mu kunamba edyo eri yabali kuba wano babali tebawulire gwe ali kukuba ku yo studio munange eyo tuvuddeyo kaakati kuba ku 0773 219 381 Airtel 0753 901 785 ne bwe mba sikukutte tujja kubanga tuwuliziganya obaire muwuliriza mulungi okuva ekutandikire paka wano wetuli kubanga tubasibulira banange tubenda ino era n'ensonga lwaki pologulaamu eno bekwesewa buli lwa balaza n'olwokutaano ebaawo omutume ataamu esente de nga akwendeza iwe kyeyafuna weno osobola okubanga okitegeera n'ensonga lwaki ataamu yasasula pologulaamu eno eje mu maiso n'olwokutaano tulikubanga twira ninze Mukisa David ali ku lwange Mukama kubanga nsobola okuboneka nti tuteekateeka pologulaamu eno muve bulungi mobile kwaya kekomenkereze nga etukoba eki Chama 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 ch
kifuna.